Uganda byogere. Akwata emitwalo gye kkumi najja najo wano nga gyegiwe mutwala paka. Yes. Nkugambye Omuwalabu amuteeramu buli kimu. Sente mbukubalidde ne mbukumenyera bufaananyi biki biki abo babazima ebifayiro biki. Omuntu agwera emitwalo kkumi ekinene nnyo. Naye ng'ogenda ebweru kuba maidi bwereere tolina kuteekamu waddo lwataano. Naye kino nze nkikukubiriza. Ate njagala n'okubatangaaza mugendere Dubai ku visiti visa. Naye akabi kali mu kubanga ofiiriddeyo temudda wano. Either famire yo ng'enaakontributinga sente ezizza omulambo wano. Naye bw'otunulanga n'olaba nti famire yo teyina kapasite esonda miliyoni abiri kuzza mulambo gwo wano, gendera mu kampani. Kati gwe wenna famire bw'eba teyina kapasite oba tebalina bye batunda bya miliyoni abiri kuzza wano mulambo, teweetantala genda bweru nga toyina assurance. Nti bw'oba oyise mu kampani, ebizibu byo byonna n'okuzza mayiti bikwata ku kampani. Yo gavumenti eragira kimu, omuntu ono mumuzze wano oba omulambo guno guddizibwe wano nga bwe mwakkiriziganya naffe mu mateeka. Nti ekyo bijja bbaawo. Nti omuntu bw'aba Katonda amuyitidde ebweru akola ki? Addizibwe wano. Mundaba nnyo ku kisaawe. Nga nziza emirambo gy'abaana abafudde ab'ama kampani. Subscribe to Uganda Byogere. Tuli naawe. Uganda Byogere era gye sinzira okubate ng'otulaba. Nkubiriza subscribinga, okusharinga, okommentinga, sakuno okunyisa omukutu gwa Uganda Byogere. Tugamba tuyinaye mu buli mbeera okola analysis, kugatirako, okuvumbulira nsonga, kutandikira nsonga, sakuno okuwemba ezisaali za bulijjo. Nze Kakalamu the answer. Batulaba mu ggwanga lya Uganda, mwe banyo mwe balire ddala. Batulabira mu Saudi Arabia, Qatar, Jordan, South Africa. Bali abantu be South Africa naddala, mwe banyo baddala okukwatira mu tulaba. Abantu atulabira mu Netherlands, atulabira mu Qatar, abantu atulabira mu America. Flavia Namulindwa oliotye iyo we bali kubate ngo tulaba. Msajja ange Kapalaga baby we bali kubate ngo tulaba. Ani olagwenera bidese bo. Gwetaga. Martin ni California. We bali kubate ngo tulaba. Aha. Anyway, nabalamwe namwena. Ne abaana bamumbejja bali awo mu Saudi Arabia abaround awo mwe banyo wadde akwatira mutulaba. So nga olwaleero akalagano ekali nti buli lwakubiri tuyitaku wano emutundwe ku ofiisi ya Calvin Kayanja ne sookukwatira tumulungulamuko ku nsonga naddala ezikwata ku bannaffe abali mu be baliko owaaye be baliko anaffe abali mu Saudi Arabia abantu abali mu UAE bonna okutwaliza ewamu kyekituleeta. Yes. Oman. Aha. Bakola kyamaanyi nnyo be baliko baganda baffe bali e Jordan baana bangi nnyo UAE Dubai ya Abu Dhabi Saudia jemulye Fujairah Ne Dubai. Obogedde kabe Dubai. Hey, mikwano jana. Bakugamba tugambo ino omutima omubi. Twegatta naye tulina omutima omukyamu tekwagaliza ddala ba Dubai. Ne Dubai. Ya nadala bagenda ke Dubai mu mutima gwange. Wasiga omutima omubi ne nnugu. Abantu ba Dubai munayi balowooza si baagala. Hey. Naye ebiseera ebisinga njagala nnyo okusiigira abantu ekifaananyi ekituufu. Ekituufu. Njagalayo nnyo abantu e Dubai era naso kiwalinze contracts nnyingi ez'e Dubai awo. Nyinaffe ne baganda baffe bakole. So siyinza ganti abantu be Dubai sibaagala. Mbaagala ate era ndi natera kwetegeka genda kubalambulako. President Sayo n'agenda kuyita Dubai. Abaana bangamba leka Rubini akusubiza okutwala UK nga tagendangayo. Bona yonna gye tutambulira tusooke kweranga nti notutuuseeyo. Kati nze kankubulire. Sitera nnyo kwogera nti ndi mu ŋŋendo. Ye Uganda ogimanyi. Bantu abatuwalana bangi be tusuuzizza omugaati. Obazzeemu bulungi obagambye otya? Yonna gye tutambulira. Kati nze nange nkyayogera nti ŋŋenda gundi. Nobufaananyi nti naye waliwo omwana yangambye alakwana mwerede yangambye nti nedda musajja mutwale. Musajja mutwale yo okayogera bulungi. Tewali tabu. Naye abamu ne bagamba nti tetutomutwale nno gwe mujjudde. Ngenda kukutwala. Olugendo lwonna lwe tuddako lwonna. Olaba nti obeera ku nnyonyi nange tugende tulabe engeri gye tudigidda musajja. Mama. Ebisigadde bijja kubeera history. Kaakati ennamba y'eno. Omanyi bwe tutandika ne tubagamba nti ennamba ya Kaluvini naye ndowooza tebazikola ki? Tebaziraba. Kangi basomere babeere nga bagirina. So bw'oba onneetaaga ku nsonga zonna olina obuzibu ebweru kintu kikulu nnyo obuteeteekamu muguwa obutafa ng'olowooza nti tetukufaako.
Mwanyi nazete wete ikamu wa Muganda wanga Sirani Devulaya. Tukirida ku WhatsApp 075-798-6069. Oli wano yagala genda bweru bafere bano. Maimu bafere wano amuto yesi gikana sigara omu. Omu. Oyagala bweru genda bweru kumirimu mirala. Wengkona koko nambe yungkubida direct tunyomiemo. Kakati. Njoga duza katani kilewa. Ine chindu che strategi ya kalvi. Kampuni zifunira muwa. Uwe gamba tepualo omuntu. Kwa meidi, nga sasunde mituwalo kumi. Atage nafune mituwalo chenda. Chenda. Wini wini, magoba kwa mtu gata. Nikilamu yeno kampuni yesigadide wategude. Omuntu gende buwelo kola nga meidi. Amateka galaga. Mtu weno kuteka musente. Ezita suka mituwalo itano. Usiteke devuru nji. Meidi yono. Sente zonaza ateka mu. Ogenda wabuwelo. Zina kola kumediko ye. Mituwale etano jachi ya medical. Na buno bulalo buwe yongela munga bufana. Nisende zino buweziba zigenze bionte zina kuexceedinga mituwale kumi. Sente omuwalabu zonaya aziteka mungu. Chofa chomuto kufuwa anugenda kola nga meidi changua. Taina expenses ateka mungu. Zonaze wateka mungu baku banjimanyi jebali. Abagama nateka mwaka kade, nateka mituwala atano, nateka mwubu eziti. Eyo company ya kutuwala, na kujia kezo sende, teri genuine, atere menya mateka. Elia minundi emeka? Ebidi. Chiringa gamanti nze netaga meidi ya waka. Muje mchale masaka. Ate mwosabeza transport. Omuntu watu kilo kola nga meidi. Worldwide. Abali kuchisemba yo. Abata ina na transporti. Na zana alia mubasi. Fetu inaba meidi waka. Nao inzo kubomu ine uo. Oboma nyamu lina. Mubuze. Te ya muweleza transport ya muja jamu ya kutuka wano. Kutuka mnyumba ya. Tumaweleza anga bulijiu. Atela no ya mkufu nidoba mwereso mwa transporti katichechi no. Ojitakende. Kati nga kwenaye wona agama ntifuni la meidi okuve chiboga. Obayo najo muje. Abalawe baga anti buwendi fari nga nyonti okumuje busoga. Baganda banga basoga baga amba tuwacho yongela kufi. Kana msoga mkwano kwa anga. Mbeleza nyo wakwe ni nyali ndiye na hira. Yongela kwa soga kwa wacho yongende kwa soga. Kale katika anchize masaka. Singo ya gala meidi ngo muje masaka. Ona agendo kumuku no nezo mocha yo. Ne meidi neno mocha yo za transport yeziko lachi. Ata yudeo manjano kuma ni meidi yo ntaina na ango yezi motambuza. Ii ata jire mbisi mulo mtu kuma meidi yo chimanye chidi abatu uso kuchiseba yo. Yes. Olo neno mocha yezi na agulaka goye. No mwanezo kulia mbaso bamo taxi. Oteke dembere yo. Kufuna. Kati. Mumbere yu, buwetu watu jikoze wano lokali. Kati uro buwetu jizamu international standards. Uro tujikola business kalenge ni mune agreement. Ntio muwalabu akusaba made. Na manya kati kwechize mubulamu mbuno kwa kulijongaba made abo Uganda. Ntinge echifana nchola bamu made yu wawa no. Ngo muje masaka mucharo. Na echa akulaba mugwe made kwa gendo koze samu nyumba ye. Wade kino kirimu okuli nyonyonyo okulumya kubayayi. Naye mukifana nyiche gwe muwalabu kyaba okulaba muto ya okana. Nemulumya kubakakalamu. Anda jirinya aba. Aha, wade nga kirimu okulaba okulumya kukakalamu. Nti omuwalabu amanya nti made ono tajja kubana ki? Na transport. Taina transport, taina passport. Wade nga ba made be Uganda, baina passport. Fa bantu betu twale bwero okukola nga ba made. Be basoma wana emirimu n'oluzungu bamanyi, naye nga tete baina ki? Mirimu. Oli abadde akola mu banka, abadde asomesa, abadde akola ki? Stali mu mativu na salale wa wana ga kamende bwe. Zero ya gaddewo. Ya gaddewo, abadde akola mu game ya gudde. Ochegero oyo na gambo wai, kansale ngene nkube echeyo. Nkolenga made. Nenga siye status ye. Yeah, you know. Nejukira olia kusabi omuntu ono. Status ya kutuwalida muye ya made. Mkunyo nyode. Nti made wa dogenda kola bweru. Neto ya ukana na made wa Uganda. Mumaso gamu walabu. Gwe chifana nyigwe muna Uganda andaba. Ngabu onagambo ya gala made. Nyabo nawe gwe batu wale bweru. Chechifana nchechimuche bakulabida mu. Edacho vola bakuteka mu passporti. Omuwarabu wakusa sulira Interpol. Omuwarabu wakusa sulira kwembase. Omuwarabu wakusa sulira ticket. Omuwarabu wakusa sulira visa. Omuwarabu wakusa sulira quarantine.
Omuwarabu akusasulire zinakola COVID. Omuwarabu akusasulira clearance. Akuona onela ko sende zisuka milioni 10. Ngatonda ba kulinya. Ngatonda ba nakulinya. Nona akukone kitinze. Na hende ba muocha. Ayo. Ositegede. Kati wede agamba kampu ndi tujisange. Aha. Kati ne company kukone kitinze kumuwarabu. Na hende ba jiocha ayo. Chechiri. Ndi nao olinga bwa anakubila akasimu. Na kampu ndi ayo meidi. Olichi mogeyo. Teri ya iza kunyamba kubana. Wano. Kati no mufuni lo muntu. Na muteka mweza transporti. Na mugulira norugoye lwana jiramu. Na yene nawe nawe amufunye ne bakuochi ayo kati zezachi ze company ntizimirira uzitanga zitwala ba made kubwerere ndibazo chayo ka commission ni ochitegede so made bulichimucho naba chimoteramu company zibajjako sente nyingi obo oyo yenna yenna akukusa naso kagande terayo ka muchitundu manyanti akulideko naye ate no mwalabu akozechi era ne bwobuza boss wa kugamba nakuteka mu sente era kitufu sente yazikuteeka mo denyo lyokotuka nataniko kusasula zili aa era muchimanyi bulungi abawalabu bagamba nti tubagula bei lwaki abantu bano batufu kuchebogera chonna sente bazibateeka mu kubanga munaye nawo kimanyi bulungi teri nyonyi joli nyamungo tambulide bwerero sasule ya ticket sente ziri mukakadde kam plus waro yazikusabako oshegera tulabutuzi so chovola babana bano mbagamba baganda bange bobo ya galo gende bweru bera mu maliri vunti ogenda kola abantu bano bakuteeka mu sente yesu wadozene passport yo ne waliwo sente eza process ya visa. Niyo sende za visa medical, niyo sende za interpo, zino zona sende zikolachi? Ziba zibala. Zii mkurudi. Nga chofa anti baganda wafaba gende ya kumini mwejenja ulo. Bo akasende kano wake etera. Mbe kwa usi boy. Eh? Yote hili wa usi boy ingawa. Tauli langa komu, tauli ya nkomu lenze ya yamba lesikati, niba musange Saudi nga kola ngomu wala. Anti nga mtisola chukwa la musipo iji. Soko linde kwa usi boy. Yapa wano Uganda nga alimba limba wa mtuwala. Yapa wano nga alimba limba wa mtuwala nti muwala. Asasule chetana. Asasule chetana agenda kole ngani. Ushitenge rembe reyo. Asasule chetana agenda kole ngani. Nga passport ye gamba chi. Ii. Nga passport ye laga muwala. Batapele wafere ba wano. Mwaiwe wafere abano. Passport. Orwa leroza akagenda mu system. Ntiba ulo muwala no mwolenzi. Ne passport zedda. Akafana yomba kamera mwekati. Ii, akafana nyikamera mwekati nenga. Omuwalabu bamweka angabulala nnyo bachisanga cheba seba. Na yona zimbie nankani. Kama uli lago te mwagala. Neba neka lumini, ze saga la bako. Zanti nzenko mwurida. Muwalabu, omwana ya kola mwenyumba yomuwalabu. Ebula liye mirimuli yetu lina wano. Wow. Oshitegele, omwana ya kola mwenyumba yomuwalabu emiezi mukaga nga musajia efudo mukazi. Omwalabu nga naliza kubana bambi chimama chibereyo ndetena sabuni Aisha ndetena sabuni omwalabu ya gendo kumugu wa amuru banyumarwe bank nga yabete gereza mwona yivyadala niye mwasaja mkazi ya abuza na yono mwalabu Aisha nga ndete gereza nyo Aisha ngoro usazima kumatia mwombe chichichinjera ndichirie yes. Bamu gwiki liza ruvanyuma. So. Ya kwela wa. Ya kwa bamu deportinze. Nga naiva na Uganda. Toshitagela. So ebula liye minimuli yetu lina wano. Nala bia naba kuriticizing a video. Elani bane ya atu dao. Nini kuwanga kwela likivukati bususi. Obuta akatami nabana abalaganti bafuru magwanga ya Uganda. Abantu batani sogamba ni wagari kati egwanga ya feridda wa. Lidda wa abantu bono bafuruma bufuruma. Bafuruma guanga. Kati atema chetufu. Ati kankoboli lechini. Tunuli ya waneuu. Abantu waba kulitisizing a video. Etambula ku social media. Nga baga amanti abana Uganda baguwela buwelu. Bachitande ku government nechidala. Nte watu wa mirimu. Nti aba wala bagenda kutugu wako. Yeah. Buno tetuwa wandi badebu vunanyi ziwo kusoka. Wali wane echa aluchiriwe bachita marungu. Uluwele zilo. Abantu baina bakazi. Abasajje abantu bona bagenda abasajje tebaina bakazi bali banonyi ati katika nkubulire ngate tunananya government kukiriza abantu bano genda bweru kubaye baolo kusa wantu soke tunenya abasajja ndi abakazi batulesewo tetulabanga twasulo bunanyizi bwabwa fenga abasajja mustegede omukazi watu kirogamanti kangende bweru kisoka ngate tunananya government muntu ono kumukiriza genda bweru kubatirowozo che
Netu soketu nenyaba sadya naba vubuka. Nituwa sura uvu na nizu wawa foku. Urabi dila haba kazi. Tika dina peti vati leo sistimu. Otunu ulila haba vubuka. Ngabaza demo ba mbumba walaba nubola haba gende uwe. Nenga tewaba yambie. Ati sistimu. Nozala mwana wabendi. Nenga tusobula kulabi dila naba nabomo za demo. Gwomuntu ono tandiko otio kumune nyadalo gende uwe. Abachala haba nubaba gende uwe lulu wakubanti na fe. Abasajja baba wabu na njizibu. Tetuba fudeko. Tunulira bavubuka wano bali mugwa kuzala muzazi mu bana bano. Nanti sija ku. Nenga te baba wachi? Tojja kuba bavubuka nganda. Ah, si kukuba. Nze nkubulira. Yes, abantu bafe bagenza olukunkumuli basimba line bagenda bweru. Bama nakazadde begwanga abantu obayi ba interviewing. Babuze lwacho ogende bweru. Oje kuganze nina abana. Niyo musajja tabalabirira. Ba mukazi olwacho agende bweru. Tabalabirira lwansonga system ya wano obwavu bufuso obwavu na isola yimiriza omakaga ange. Emana muzala bachi. Singa siki sicho. Abana muzala bachi. Ne tugenda fenna lu. Abana bo muzala bachi. Lwacho bachala bano bo bazala mu ngade muso wakulabirira. Bo tunulira olwalero nti abana bafe baagala ogende bweru. Olw'emirimu gya wano. Omuntu okufuna emitwalo kyenda gye bagaba ebweru. Wano oyina kuba ng'osomye etya era ng'okola mulimu ki? Era oyina akulika ennyama. Ate n'abagamba nti babawa obusente butono babawa mitwalo kyenda. Jjukira nnyo omuntu ono bamuliisa. Mulimu ki wano e Uganda ogukuwa emitwalo kyenda nga gukosoza, gukoleesa, gukujjanjaba, gukugulira sabbuuni ne ka wifi gukuwa. Mulimu ki? Asente kagenda bugenzi ku account. Mitwalo gyo kyenda nga gigenda bugenzi ku account. Togulaako mmere, togulaako olugoye. So, tusoke tubale omuntu ayambala sende meka omwezi. Kale tugeze omugulidde engoye bbiri. Mekabu wabali ya kanana kanana. Ubaka sambu. Mituwala habidi plus. Ushitengende burundi. Kala omuntu ona asura sende meka. Aba mumu ina wanemiri mwe Uganda bakuwa mituwala habidi. Nekwe Yesu za. Yes. Mwabada kubusimu wa mwene mulago. Nemulaga di muli kontete di nyo. Omuntu ono ba muwa mituwalo chenda. Neba musuza. Gwosuri da sende meka. Kale tuchituwale kubeye Uganda. Omuntu ona asuri ya mituwale tano. Oba kumi. Obata sura bobi. Kesi kuwekali, masanyalaza alina. Ushitegende, kale tuchibadile kumitwalo kumi. Tujigate kwabi ni mwe tano, gari ya buli mwe, zaga asatu. Tutadeko mizigo na bichite, tutadeko kunywa na kurwala. Tuke tumalile mitwalo atana hawa. Tugagate kuchenda, limu kamu meka. Achatambula. Iya, achatambula, limu kamu wana. Ushitegende, tubale, ndi omuntu kala agenze kola nga usimeidi, na ya afuna kamu. Ana. Ushitegede. Kwa abantu mwona abo ogera. Ntio mwondo wana baba sasura sende mituwalo chenda. Ntono yes is fine sende ntono. Netu valene bine bidala biba kulachi. Biba muongeramu. Before. Ngatetu naruana. Kulaba ntia abantu mwono baba ongera umusara. Soketu vera appreciative. Na chine chitono. Kuba wana Uganda techiri. Woo. Uwe chiri. Mbulida yo company wana Uganda. Ewo mkozo umulimu. Nemuwa oku sura. Nemugulile mmere, nemugulile nemuambaza, nemugulile sabuni, nafuka nga mwana wawaka. Techili uwa wano. Chofula banti, buwemba nwani lile dembeli yoku ongezo musala, nwana ndeka muruachi. Noguli wane wafete gumalaa. Abantu bano bifonga tebana genda buweru wa guanga. Baso kakola wano. Ya. Naye asoka nabitunulira mu. Nabibalabala. Nagamba ne wano busende tebukola ki? Kati omuntu nga anagende eyo kuwa house maid. Nga nkuziza yoko katone mabega. Akwate mitwalo gye 10 najja naje wano nga jejiwe mtu alapaka. Yes. Ngugambye muwalabu amutera mu buli kimu. Sente mbukubalide ne mbukumenyera bufana nyi biki biki abo babazima ifailo biki omuntu agwere mitwalo 10 ekinene nnyo. Naye ngogende bweru kuba maid bwerere toyina kuteka mu wadolo atano. Ayira. Ushitegede bulungi. Zimbade sichimanyi. Mbade manyo ino sasura passport. Ya passport. Oya ino busobozi bwayo. Nenku nyonyode. Ntinewa ajisasura. Omuwalabu ajisasura. Ushitegede. Kati. Omuchala tabade wano mukuru. Tagandi kwa passport baaji mkulida. Che mbade ndoza ni ngamba kati. Egwanga ya fidori gena sigali. Ebya dala nunga tufude mkusaga. Abantu baguamu. Tuzala, tetuganye tuzala. Na hili ya dada abantu wakua. Watunuli ya katambi yako. Olaba abantu abasuka mubisatu. Ngabole kila. Enyonyi, yonga yondo uza nyonyi mkasera kano. Hizo kubanga,
ejulamu ba made boka ngambe ba made ngambe bani otunulira nyonyeza Uganda zidulamu ba kizibu nye nyonyogena ngate muri ba made nakudda wano abasinzo okuwagira airlines zino ba made genda kuchisawa entebe bakugambe nyonyi ezigende bwero nezidda wano zisinga mbani first of all za aba made bawa airlines za foreign business ekyokubiri ekisaawe bakiwa business beyongeddemu enyonyi zeyongera kati okugirinda ku zeyongera okujja okugwa mu Uganda lwaba made babajeyo nga tebatambulola wewe zinagenda nga bwe zitaggalawo wano batono bantu bameka Uganda abatambula ogendebwe kugaye naye wendi watusigiri nyanga aha tetugamenti obona abona na abantu betugandi babona abona bebayimiriza we yalaini wano singa zaggalawo dda mu Uganda ziguganda ni atambula naye baina okababa waka privilege nga omuntu ali mu nyonyi omu atabaina baina bandi appreciate nze nnyo kubanga baba kwa business chikuru ne bayine ate one airline zizino tuliziwa one denga tuzi complaining ako zandi badensa ale nyo client zikwatira kuba nyina feba alemereddwe bweru okukola yes ngayagala okudda kuba baba wa business I know duna kululamba airline zizino tujja kuzitabukiramu kubanga twala omusimbi mungi nga tezindiza abantu sirabanga yetu koledde kalabo Njomana uya abada. Nakuwa dideya la inizino. Abada agirano nye kutoko wa yaga yaga ukuda. Abandu nebabere weru neba complain ingireyo bagala kuda wano. Eya la ineta sechu wali ingirayo mtu wa domo ke ya tiketi. Stegede. So embereyo. Anyway, mkutu kwa Uganda biogere na jesinzi lukupate ngo tulaba. Anaga antiliwa mneva na Papa Beat Square Collection. Batu mbanu batu ndengo ye. Iranga basa angiwa kugwanda plaza waliedi mchivuga wakati mchisenyi kupaka yomu. Yo nga uyingira boti mupaka yo mchisenya ao notuka ku motoka zentebe tunuliyo mwalogo mwalilo gwo kubiri KP84 ja kwate ngo labe ngo yezo Beat Square Decoration so kwate ngo jikozesa tuina Sheikh Zaidi Sufu asangibwa mutundu eno je tuli ye Sheikh Zaidi agwa ko ndi anatero kugwa ko kwa chali ko nyamukebira Sheikh Zaidi Yusuf asangiwa mutundwe eranga alomba dua asangiwa mutundwe asangiwa mutundwe alomba dua aine bizibe byenja ulo geza ko kubatenga omukozesa aso kubatenga kuyamba sebo mama wange Eden Makada complaining ate tumubuza akenda kuzino twamchao ako chayo Nemo abako chayo Yeye bitwogeza ako Eh Denmarka ko chayo Anje chayo Eh anje chayo abako chayo bonna omuka mabempero omukisa Era bangamba mwana we wabakutwala agira kufulumye ke gwanga atoye tumusabide nnyo Yes sebo abako chayo bonna bali kusaidia Burundi nnyo saga mama Rose saga bali ya UK wa mwanga yangamba msaja njagala bere kiliambulire kitufu wali wagwa nimuga sawa muingiza mu byabufuzi kitufu cha nyuma njagala bere bwat direct ne yaganti ne msaja age mwagala nnyo oyali ali UK now mama Robina abadambuze buzeko yali na yali mu UK na ye kasiwentu oli bambadde ante singako kolero kasweti nawo libulunji be bantu bendwa wo kuuliza kunenga ati je bali ba blood bambi baberanga bakola ere bizimbe byabwe wana Uganda byahuka namu ku yali apande ko ne kizimbe mama Robino yali apande ko egundi apartment ye e machine osulemu ne kulemerera lwaji nga sije gida omaye mtu wana kuwe kizimbe ekikuzide kikulemerera kikufukire bizimbe yanga ba awana go ulira ntio yagala kuumulanga ko gendo e machine Tinchukua debali lalo na abereramu. Taina tabo na. Nengana ya abantu bano bannange. Huh? Mwatu letere mikutu jino jitu gira. Huh? Yajja bwatyo. yali akuwadde ofa. Weli ya machindi awe lukuli. No gama dize, jizimbe dala dala za sure. Andi nange, neka lezevi, obwelele siri agara nyonyonyonyo cha amanyi. Njaga nyo na olina nkwatira kone yenga nkwatide kwa ngasoro kutani kila kao. Katisaya agara nyoku. Kulaga nnyo nti mama mbamalero kuluno nze obata mpasibawo nesigala ye wange nega yali achimpa okola chama anyway kale adoza katumule mukatono subscribe to Uganda Byogere tuli nawe